munju nga ndaba omulambo gukukumaddaawo mu ddiiro ku mukeeka ogutotobadde amazzi era nga guliko bakazi beereere be baaziirana. Omufu yali naggwano nno era byagi. Yali akuzizza eswiriri. Engalo y'ensajja eyaddyo n'akagereke aka nnaswi akakkono nga tekuli. Munda w'ebigere bye yali ejjudde ensalika n'amaga era nga bisingako eritwala obukolwa okugubaasiira. Mu kyenyi wakati w'ebisige nga waliwo enkovu enkyamirivu etuukira ddala ku nviiri. Ate nga mu kifuba kye mulimu olugege lw'ebbala eryanfaananira ng'ery'ekigenge. Yala yambuddwamu engoye zonna okuviira ddala waggulu okukuma mu makendegere. Wansi yala yambadde empale empanvu engegevu era ng'ebalidde. Gye nalowooza nti osanga olumu oba yali yaggule kati nga tekyategeerekeka. Okugulu okumu okwa kkono kwali kukunjiddwako nga kumiimidde eno mu vivi. Naye ng'ate okwa ddyo kwo kukombera ddala ku bukongovule. Nali nkyatunuulira omufu enkakaba, nagenda okulaba nga mu lubuto lwe mulimu ebyetoziira, nga sibo byegonyola, nga byegulugunya, ate nga n'okwetogonyola ng'emisota kwe bitadde. Nalowooza munda yange ntireka neetegula ekifo kino, kubanga ddala wano waali wafiira muloge. Naye bwe mba nkyuse nsituka ne mpulira okukaaba akajiijiiri ak'omwangukwa era mu kaseera ke kamu ne mpulira ekinnemmegguzaako nga bwe kigamba nti leero nno onompeeka onompeeka nno ojja kumpeeka ojja kumpeeka. Nawulira ebinneetogonyolera mu mugongo era n'okunnyogoga okw'ekitalo. Kw'ebyo nno ssaako okufeekeera ne mpulira okuwejjawejja okusinda n'okuwunya ekigungu okw'omukka ogwali gusibwa. Nawulira era ng'emikono gintaayizza mu bulago. Mu kaseera kano ne ntegeera nga gwe mulambo. Bwe ntyo nnakubwa entengero. Si nze nsembayo mu balubojje era munnange neerwanako bwezizingire netakuluze ku kyokoola. Naye gye nnakoma okweziziba nakyo ate gye kyakoma okuntulugunya era ng'emikono egimiimye munnange giringa masamba. Nawulira muli munnange ng'obulamu bwange buzimeera era nga nsigazza bwa mutawu anti nga buli tikitiki ekoona bw'obulamu bwange bweyongera kusebengerera mpozzi na kusereba. Nga nze nantobye entuuyo era nga ntandise n'okutya eddoboozi eryali lijegemera ng'ery'omukadde lyava eyo mu kanyomero oluggi gye lwali ludda ne liyita nti mabango we ta omuntu dabene ekinnembe kyayanukula nti nze mabango nze gw'ogamba kale nja kumuta naye amala okundeetera wano ekinyira. Nawulira nga ntewulizibbwa era ne nkyuka mpola. Ekyetere kyali kitudde nga kirannamuse era kyesunda nga kinsonzemu olunwe olwali lunyeenya. Kwe kuŋŋamba nga bwe kiyuuguuma nga n'endusu zikenena nti bw'otodde kale bw'otodde gw'onoolaba. Nadda ekyennyumannyuma ne nkyuka ne nduma awatali kuwunjawunja yadde okutunulako emabega ate nga ne mu mumiro mulimu ekinsoya. Naggukira waffe mu kiteekerezi ky'ebitooke kye nnali mmanyi nga kitebe kya binyira kyankalakkalira. Nasaggula era nafuuza wonna naye ebyembi nga binajja ekikere kidduka nga mpewo era otuuya na nkya anti ku luno saalaba ku kinyira n'ekimu
wadaka nyala oba gamba echa kunduga. Nasala mango lusalo salo nenzuguka mulusuku lwa muliranwa. Eyo nno nafubutula ya kasense kenasanga kenasoka okutubira nako ku misinde nga nkayita akanyira. Naye okugenda okuketegereza nga kasense. Wamma gwe nenfekkabyo era navaawo ng'emmeeme nebbise kyokka mba malako nti olusuku akanyira ne kawamattuka mu bitooke kinnya na mpindi ne we nnali ne ngenda nako akalanduko. Tuba tugenda nako tutyo ekisakkuluba era nga ntunudde waggulu ng'enkanga omuyiki ne gundippa amagulu gombi era okugenda okwezimuukiriza nga neetandagidde dda ekigwa okula amalungi nga ate engudde mu mwennyango nga mwenvuyira mwennyini era nga n'ennyindo enywedde. Wansi saaba ndalawo naye okugenda okulalama mbu ndabe akanyira nga neri katutte siriraba namagamba gawonna naye nga lya mulere lyendaba. Mba nkyali awo nsitamye ku bibiro ly'obusalosalo ntongojjedde ne mpulira nga basaanukudde ebyuma by'embwa engulu ku kasozi nga bijja bikompolera mu lusalosalo era nga byerambidde eddamulo. Okusooka nalowooza nti bayizzi be bajja battunka n'effumbe naye ebide bwe byantuukako nga siraba ku muntu n'omu wadde embwa wabula okuwulira amaloboozi g'ebide emisinde n'okuwuunuuna ebyembwa naye nga sirina kyendaba. Amaaso nagasimbako enkondo era n'amaloboozi nga gagampitira ddala ku kirenge naye saalaba kintu kyonna kyokka ng'okuvuga kw'ebide kuli kumpi n'okwesolosa mu kibira ne mpulira okwasira nti ayi riya kwata. Amaloboozi gaazimirira ne gagenda nga gasiibingirira mpola okutuusa lwe gaasigala kuwaawaalira mu matu gange. Mba nkyali mu kulozoolera ne mpulira ekikalabuka mu ssanji mabega wange namaguka era bwenkebuka gye nnakuba eriiso nga ku muganda ssenkagale w'essota ekkulu lyali kankada egangayivu nga lijja liraakanga n'ennimi zirasira. Nali nkyengumise naye ngenda okulaba ng'obwanga sebuliraegidde ddala mu kittuluze we nnali koze nti leka ggwe oba lyali liri ku lugendo lwalyo oba lyali lizze kwewogoma kiberengevu kya musana. Ebyo nno nze saabirinda ku byekkaanya wabula naddamu kakukula tondeka nnyuma era okugenda okuddamu omwoyo n'okujjukira nti mbadde ndi kugwa binyira nga n'olusuku lwe nnali njolekedde lunnengera nkoona. Nayongera okunoonya n'okusaggula ebinyira anti baalugera dda nti asiika obulamu nga nzigguse mu lusuku nga lwa munaana erinyira ne liwamattuka olulagala ku kkono wange wamma ggwe ate ne tugenda nali akawulugumo nga twebiriga era nga ffembi tutakabanira kutaasa bulamu. Twali tukyagenda tunga tutyo ne tugguka mu luggya omwali abaana nga bazannya. Bwe bandaba nga tugwekerera tugenda tubinkana nalyo tebambuuza kye mba ndigoba olukeremette lutyo wabula banneegattako bwegasi wamma ggwe nga gubulaasala. Olwogwo olwo lwakikyo kuba vaayo eyo sikukuba ate munnange nga lwogooma tuutwo olusuku tuluvuddemu ate tuyingiridde ekisimbira ekyataaba tukiyiseemu tutuuse mu kateekerero ak'ebitooke eby'entembo omwo nno ekinyira abaana mwe bakifumbiikiriza ne bakimoomya ku ssekalootera. Nze nno olwo nali mbagobereza maaso nga sikyeyinza era nga n'essuubi ery'okukikwata litandise okusirikka mu nze. Bajja bakibambye nga bakireebeesa bakikutte erudda n'erudda ku busammambiro bw'empawa zaakyo. Nzijjukira nga nninganga eyakibakwakkulako obukwakkuzi nga n'okubeebaza sibebazizza n'entema emisinde nti ne ntambirire eggeege. Natemerera, naseenyenta, natebatteba okutuusa lwe nagguka eri ekikenkeke ky'omufu. Omufu yali atudde asikwondoka asinda
Atenga bwayiritira munge enkoko erwadde oluyiro. Atenga erudda n'erudda waliwo omukazi amuwaniridde. Bwe namukwasa ekinyira ne yeetakkuluza ku baali bamuwagise. N'akotyonka nnyo n'awejjawejja nga n'endusu bwe zikenena n'ateeka ekinyira ku mumwa. Ne yeeralika nga bw'atema emyasa egy'omuddiriŋŋanwa. Yagenda ng'agwira emabega mpola mpola n'oluvannyuma yanegguka n'agwa eri n'alambaala. Teyaddamu kunyeenya wadde okusinda wabula yabulooga nga bw'afuuwa omusaayi. Mu lubuto lwe nga mulimu ebitokota, ebiduduma era n'ebitulika beddu. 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 Ku nkomerero ebyo byonna munnange byasirika. Era amangu ago abakazi bonna ne basaanuuka ng'enjuki ne bakuba ebiwoobe nga n'abamu bwe beetujja n'amagwo n'okwegunda agakonde mu bifuba ate ng'abalala bazingidde emikono ku mitwe. Saalinda kulaba bisingako awo wabula nzijjukira kuzuukuka nga ndi ku ndiri, omubiri gwonna nga gumenyesemenyese, omutwe nga gunzunga, emmeeme entewuka nga n'ezaalimbwa ekkanzu nga busenso. Okwandibadde ng'okunyaanyaamukamu. Twasibamu byanguwa nga n'ekyo ekibanja tukivaamu. Kale ensimbi ezaakigula zonna kabuti zaafa ttogge era puucu. Nze alinda bandidde ekibanja gye simanyi aliba mwana wa mwana. Tuba tusomeye pulogulaamu essuula tugiwunzise, essuula ebadde egamba nti ebyetere bingoba mu kibanja tugimaliriza. Bwe tunaddamu sisinkana tujja soma egamba nti empologoma enneekuusaako ze muzzukulu wa Mugema bannakyala akwata ssente empya n'enkadde akatabo nketta mu bizinga keeko olowooza owulira obuwoomi bwako kawandiikibwa Edward Namutete Kawere. Lwaki sibasibulira wano bagaliza ebirungi awangaale ayibeene.